Yes, ngabo mtamwe n'abatulaba mwebale kubanga mwekomideyo mwebale kubanga mutwekomirako 24/7 bagise Uganda mu Kamoli mweleza osimula mu Ntambi Jimzo Rich Boya Maxud Junior ze mugamba mzigatize ekintu kimu nti bw'oba oyagala okufuna obulungi bw'oba oyagala okutwegatta okufuna ebitambula mu ggwanga kola ekintu kimu subscribing to our channel gamba battali bo bonna bajje ku mukutu babeere nga basubscribing tubeere ng'ekintu kyotukivuga tutwala ku level edako ate kyatobera kubanga keeping with us in touch on social media. Follow us on Facebook, Twitter, Instagram, and Snapchat. We shall be interacting with you buli kasera unawoba oyagalira amweza osimulala nze Ntambi Jimzo nawe tunakuwa lero tuze tuwawe embozi ya Lydia Jasmine. Why Lydia Jasmine has failed to sing? Lwaki Lydia Jasmine alemereddwa okuyimba era nsonga ki Lydia Jasmine zawa nti ezimuganisa music okutambula gwena alabaligana mu Kamoli gwena tulaba atuliriza ankugamba tula okalire tukuwe embozi. Lydia Jasmine nono yali muyimbi wa Washington, producer Washington yatenga manager w'abayimbi nga kuna era kusedizeri ku Spanks Avenue oba akyakolera baida oba akyakolera cyane production y'abantu akyakolera ku Spanks Avenue bwatyo mwana munezi gwayita Washington yatulaga Lydia Jasmine era nga yagezako okumpulira ebintu byakalinyo kotadde n'okumpulira ennyimba ewa Moses Radio kotadde n'okumufuna kurabuzi ez'enjawulo kubayimbi abakabinga lulabadaba abayimbi abalala bangi nawe kityo omwaka gwali gugwako last year nga gugwako mwezi gwali gwakumi awo Lydia Jasmine n'agamba nze Bush nkutadde oshera omusajja akamujja mu studio imagine n'agamba Washington nkutadde sikyayagala kumanya bikufaako naye netongeva ku ki nsonga ya keeki nti nno omukukyala gwe bayita Lydia Jasmine eri bannange musuuza simanyi bali bamwogera ku bituufu omukyala Lydia Jasmine kiraga okuba nti yatandika okuwuguka bwe yakolera now ne Daddy Andre n'atandika okukwatamu Lydia Jasmine nga takyawulira mwana mulezi gwe bayita Washington bamugamba tumusudde tukole asiba Andre 24/7 producer Andre no yagezaako okubanga akwasaganya ensonga za Lydia Jasmine okumala ebbanga ddene nnyo era nakyo n'okuba nti kigambe okuba nti Daddy Andre yeyaviirako obutakkanya wakati wa mwana muwala gwe bayita Angelina ne Lydia Jasmine. Tujjukire nti Angelina yali mukazi wa DJ Roger of course ekyo nekigana okubeera nga kikwatagana mu music career but naddayo e Bulaya nga Angelina adala mu UK of course Lydia Jasmine ne Angelina bayinga studio 100 nga te Andre yali agezaako okuba nga akwasaganya mwana muwala gwe bayita Angelina of course Lydia Jasmine najja n'atwala ekifo ekyo n'akiryawo nabakola now olulimi olwamuviirako okwawukana ne manager we naye nga ensonga ziraga okuba nti nga Andre avuddeko Andre naye nga bamugobye Lydia Jasmine yasooka nafunawo abavixini bayetagala sasula bamaze okwawukana ne Washington yatagala sasulawo abavixini n'agabako ebintu ebbali ekitegeeza nti Lydia Jasmine y'okugabako obugali si buzibu bwe kitegeera Lydia Jasmine wetogeera kiraga okuba nti Lydia mbu Eddie Kenzo yakwasaganya ensonga za Lydia Jasmine era nolaba kamotoka kalina Lydia Jasmine ebisinga Kenzo yabimukolera tulaba nti Lydia Jasmine atambula n'omu ku bavubuka abakwatira Kenzo ensawo nga gende Bulaya bamuyita Dennis of course abasinga bamuyita manager wabayo naye nga si manager kwa Dennis talina kye yali akozeko mu management okujjako okubeera nti asitula ensawo n'okola obunyama modo of course ebiseera bino kigambe okuba nti mwana muwala gwe bayita Lydia Jasmine akwasaganya ensonga ze z'omukisenge ne Eddie Kenzo era ebiseera ebisinga babeera ku trips bonna yo South Africa Dubai UK nga Lydia Jasmine ekyo kyamuleetedde obutakosolera ne music we saawa zino yatadde oluyimba of course yalukoledde wa ex we oba bazzeemu Andrea bayita byonna byange okitegera akayimba ako kapya nnyo yakatadde tetumanyi kwakayimbira tetumanyi kwakaweereza tetumanyi oba yazzeeyo Andre oba waki naye nga olutalo lwakimbu
amakaga Freeman namakula agayoga lwa mchalo oyo gola oyo wa plastic surgery wa plastic surgery oyo gola oyo mchala dia Jasmine yanonya amakaga abantu abafumba naye of course biloneda tukina tuligatako mumbozi ya presidako tubaletero lwaki Lydia Jasmine ataina musajja wa kalakalira owai aina kasagazi ye bameka abakubanti bagabirako ba vaccine ba producers ba managers ba promoters n'abasigaddeyo ezo nebo zera tujabanga tujongereza ko sigade Ntambi Jimzo Rich Boy Maksudi Junior atwera kumukabita Uganda Mukamoli subscribing on our channel tukwatagana ensoka bye for now.